Mu 2014 paalamenti y'eggwanga ino Uganda yasobola okuyisa ebbago erikwatagana ku bisiyaga era bwe batyo neeteekawo ebimu ku bibonerezo ebigenda okuweebwa abasiyazi bano singa osangibwa ng'osiyaga, singa olagirira agenda okusiyaga oba n'omuyamba nako naawe kennyini okusiyaga ng'obadde oyagala. Ebibonerezo byateekebwawo. Andrew Mwenda wamu ne Fox Odoy bwe bato basobola okubeera nga bagenda mu kkooti okuwakanya ebbago lino oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni oliteekako omukono ne lifuuka etteeka. Bagenda mu kkooti ababiri bano ne baliwakanya nga bagamba nti paalamenti omuwendo gw'ababaka ogw'essalira tegwasobola kubeera nga guwera oba mu luzungu kye bayita quorum. Amanya muziko Alhaji Abdul Munyamishafik Lwanga eno ye Fik Media. Mwanattu tubadde tukyali ku nsonga ya kisiyaga nga tulowooza etandise okubeera nga waakiri yaddeko naye kyandibanga kigenda kutabuka oluvannyuma lwa President Museveni buli omu amaaso gakyamutunuulidde okulaba ng'ateekako omukono. Jjukira nti bambi akyalina okutiisibwatiisibwa okuva mu basajja bakyeruppe omuli okumumma obuyambi byonna wamu n'okuboola eggwanga Uganda viza okuzibajjako ezibatwala mu mawanga ag'Abangereza oba n'Abamerika. Andrew Mwenda asobodde okubeera ng'avaayo ku mukutu ogumu n'ajambalira omubaka omu abadde ayitibwa Ibrahim Ssemujju Ngenda bw'ato n'alyoka akawaŋŋamula ti singa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ateeka omukono ku bbago lino ne lifuuka etteeka, ngenda kgenda mu Constitutional Court nsobole okubeera ng'ate empakanya kino. Bwe batyo Ibrahim Ssemujju Ngenda n'amugamba nga kituufu bonna badde bakisuubira nti singa kikolebwa bwe kityo President Museveni wakumusiponsalinga okugenda okulaba ng'ate atwala etteeka lino mu kkooti okuliwakanya. Andrew Mwenda yasobodde okubeera ng'ayogera n'agamba nti takirabamu kive omusajja okufuna musajja munne nga bateesezza bulungi mwanattu ne beeragako empiki era ne basinda omukwano ogw'ebikukujjo. Mukama Katonda ataasa eggwanga Uganda. Mukama Katonda tukusaba otuggyemu abantu nga bano abateetaaga ggwanga lyattu lino okulaba nga libeerawo mu bulungi bwalyo wabula okutuleeta